le loup, le nettoie, le Omulungi ali ku telefayina embeera embeera nnungi nnyo gye tulimu wano njala mbategeeze bannange mwekumire ku BBS telefayina kubanga ebirungi nga bino bibeera twateekateeka tugamba tujja kufuna abantu abanaasinga abasatu okuwana baana banaabwe tubayite ku Dreamland Kalangala babere nga banyumirwa omukolo kaakati tutuno tuzze tuzze gye tuli abantu bali mu kunyumirwa Sophie kikyotuwa kikyowa kyeweesunga maasa awo kubanga tukyali naku lukyali luto gye tuli tukyalina ebintu bingi ebi weesunga ki maasa awo kyenneesunga waliwo romantic candlelight dinner eyo gyenneesunga eyo manyi ne tasha jesu ajegomba halo ajiwinza lusu eyo gyenneesunga then nakalira ako Campfire. Owesunga ki maasa banga olunaku gaba tigambi luchani bi activities kyagenda maaso osinga kwesunga ki maaso kyensinga okwesunga maaso awo nga munango no wakyogedde eyo candlelight dinner ne buzo bamugenda tulaba tia aga teka mu room aga tuteka ludde wanze bane simanyi Jowesunga kwesunga ne yo campfire leo Yesu oba tunayesha chenyanja ndaba BBC chenyanja bino bino ndaba mazeyo chigo wesunga chi ize ne sunga chi bachogedde kino bachogedde ize ne sunga cha na kino bana akikolera chi kadu No, only the Momo. The Momo genda kusibula esawa zino sina kyenda kirala kubanga oba abantu batenze okwesunga kiddako kale kamale kisooka tulina kiddako tova ku BBS telefayina najjukira buli ekigenda maaso tujaba tukikulaga tovaako tukyali Momo bonna bandabire ndabira Jack Standabira Tash mwebale kola program round about Yesu nze kyano bagenda kikolera ki kyodde ekyana kikyo kyoyagala kyoba okikolera tetukuyidako obuzibu mukulu We Japan ekintu kyo. Naye nga bannange njagala okubanga ate abaana ba Valentine kye munkoze. Naye nga saga kubanga ate nsoko wa namanya momo 19 osobola kunfollowinga ku Facebook momo 19 Instagram momo 19.n. Musibe bulungi atakuma atakumira mpera abankumire tusinkane olunaku olwa Monday.